Okay, mwebale nnyo okutwengako nate. It's the 28th day ey'omwezi ogw'ekkuminagumu. Mwebale nnyo gye mutandise okukakkalabya katusuubire nti Mukama akyabakuumye. Kantumireko mangu nga sinnaba kuyingira mu the business of the day. Meta Fiona, happy birthday my dear. To you Farida Nakku, to Sarah Namaweje, Emma Kaim, Lamek Chigozi, Rehuma Nakawombe, Katumba Magezi Patrick, Katumba Mugenyi Patrick, Mugabe Franklin, I think, Hussein Sentamo, to you Mary Kevin Wakabi, to Kantalama Maggie Faith, to you Maureen Atuhaire, Raymond Hawkins, David Bagzimu Wange, happy birthday, and to you Sams Kagwa Malo Kweza, happy birthday to everybody else. Nayenga wazalibwa leero nga tetutegeddeko ku leeryo tukwagaliza birungi byerere akuume ayongera obbawangaza ate abawe a lot of success, which we are going to be talking about today. By the way, how do you reach that? Pay attention. Era tandika actually put a pen because when bimu byetaaga kunotinga down, so you keep referring to your notes after some time. Nze Farida Nakaziwe tubabuuzako nti mwasuza mutya. Who can best talk about success and how to achieve it other than Newton Buteraba, all the way from House of Wealth? Good morning, boss. Morning, Farida. Oli otya? Jen. Ng'owoomye. Anti shoya kuwoma. Ekituufu. Ekituufu. Oli bulungi House of Wealth. House of Mwakula dda. Mwagikuza. Mutawaana. Mwagikuza neefuuka ensonga. Mukama atuwadde ekisa nti tufunye mu buli continent kati tulina mu client. Tulina mu Netherlands, mu Sweden, Europe yonna. Tulina mu US, tulina mu China, mu Asia. Abantu bonna batulabye through this channel. In other words, ne Facebook channel yaffe. Muli international. Abantu batufudde international. Okay. Wow. So era njagala okutumira bonna abategeka mwasuze muti omuli ba Betty ne team ye naawe kennyini n'abantu bonna abaagala House of Wealth. Ne bajjumbira okuyiga. Ne bajjumbira kubanga okuyiga nakwo amaanyi agatatuwagaliza genda mu maaso gatulemesa kuyiga. Gali strong. Nobeera awo nga olidde offirwa kubanga toyize. Gali strong, that's why you should strive to be even stronger than that. So tulowooza nti n'obugambo obwo peni omaze ogifuna gye badde ekwese. We are going to get ready. Enter class with Newton Buteraba. We are going to talk about success. Engeri gy'otuuka ku buba buwanguzi. Success buba kwegamba obeera otuuse ku kiruubirirwa kyo. Abantu bangi balina ebiruubirirwa ebyenjawulo. Bangi nnyo balina ekiruubirirwa mu byenfuna naddala kuba ffe House of Wealth twogera ku byanfuna. Bangi balina ekiruubirirwa nti kanfune ssente nnyingi, ngula amamotoka mangi, ngula amataka mangi, ennyumba ennyingi. Kati abo be bantu be tuyita banyongeza bwe baba bagoberera ebiruubirirwa eby'obugagga. Kyokka waliwo ababeera nga bo ebiruubirirwa byabwe bo tebagoberera bagoberera less. Bo bagamba nti njagala less stress. Njagala less bulwadde. Njagala okutaataaganyizibwa kweganga byo bili less naye nga kyekiruubirirwa kye ngaga nti nze njagala ye buli lwatunula kuliko agamba njagala less money. Ati kati waliwo ne ssente bw'aba azitunuulidde aba ayagala abeere nga si nnyingi nnyo zakumumalako mirembe kuba gye zikoma okuba ennyingi obeera oba weetoolodde. Aye tezaatawanyiza Brian White paka ezamaze. Ate yekka wano waliwo omwami omulala era abantu bye bamumanyi ng'omu ku bagagga vidiyo buli mu kutambula ali mu kulwana. Siitaga kubira muntu kalaabo. Tata wa Kenzo. Oze tata wa Kenzo. Musaidi alwanye kuba bali mu kutwala ttaka lye naye ng'olaba nti ebintu alina bingi. Nene bino baagala bimutwalako to the extent nti kyamukase okasuka jjinja ddamba bulooka namba nalabye mu kavidiyo yakasuse bulooka namba ali mu kulwana n'ab'amagye. Kwegamba abantu abamu kyovola tubagamba nti waliwo ebintu by'olina okutandika okutunuulira otuuke ku biruubirirwa byo mu byenfuna. Okay. Ogeza n'ogamba success biba biruubirirwa byo. So I can be successful nga mmwe temukiraba. Kyetegerera nze wano weeni natuuka. Era success
mu mazima amatuufu gali ekigambo ne bwogera n'okisoma mu dictionary zonna ezakaba ku nsi eba yasse kinoomu. Success Farida akeera ku makya n'agamba nti nze ngenda kusoma kino, nze njagala obukadde bwange omwaka guno 25. Bw'afuna 25 oli n'afuna 10. In fact okaleese bulungi. Nze bwe mba njagala obukadde 15 gwe Farida ng'oyagala obukadde 4 n'otuuka ku 4 nze ayagala 15 n'enkoma ku 7 nze mba siri successful. Ekiruubirwa mba sikituuseeko. Gwe tebeeza gwe owa 25 oba otuuse. So kitegeeza nti buli omu w'oli awo. So tulekera ogamba abantu nti oyo yalemwa. Obuzibu bwe tulina emikwano abatwetoolodde ne media TV radio n'empapula ezijjayo nti ono kati ye mugagga ne balaga nga alina amamotoka mangi batuguumaaza ne tulowooza nti emmotoka eyo eyakabi erabika ye success. Nga bwolaba kati abantu batandise n'okulaga passport zaabwe tibale ffe tugenze mu America tugenze e Bungereza nti success ebeera ku lulwo waliwo aga nti nze sidda Bungereza nze okitegeera ne bw'aba tatambudde. Exactly. Success oba okutuuka ku kiruubirirwa kibeera kikyo ate kibeera personal. Iyo olina okukikwatanga gwe. Kati bino byonna bye tubeeramu ne twegomba omuntu alina essente nnyingi gutunuulira weebuuze z'oyagala zinaakuwa emirembe. Kubanga tetujja kugamba nti nno oyo asukkulumye oba ayiseewo ng'amazima gali nti ali mu kubonaabona n'ebyo by'afunye. Ekkooti eyo gy'olaba ekkooti nnungi n'ekkooti teyina mirembe. Bwe tusiiba mu kkooti tusika mataka temuba mirembe. Bwe tubeera nga edduuka likumazeeko emirembe abantu bangi nnyo tugende tubeera nabo mu business n'omuga wajja tugendeko kapati tasobola ali mu dduuka. So kyenjagala okuyisaawo okutegeeza abantu nti ekisooka ekiruubirirwa kyo kasita okiseetinga ekyebyenfuna buli lw'obeera ng'okituuseeko obeera oli successful. Yes. Ate ebiseera ebisinga bw'okituukako ate ng'otandika kuddamu kuluubirira kisingako. Batukoze nga tuyina oba kyoyo kiri eyo munda tekimatira tekikuta. Nali njogera waliwo omwami anguza amataka alina amataka mangi libeera ttaka terina puro anti amatayito ebyapa omwami alina ettaka lingi nnyo ne mugamba olina square mile ebeeramu ndowooza eka lukaaga ze poloti ng'enkumi 4 n'omugamba naye kati olina poloti ng'enkumi 4 okyanoonya ki? N'agamba mutabani nkubulire nange embeera ndi awo tolumala kukwasa kino ate nga njagala kiri. So nali njogerako naye nti mugagga nnyo kansubeta senderamu abalala tebyewalika tosobola byewala eyo kyanka eri wamu eri etera beera wamu alina n'amalala mangi naye kyenjaga okutegeeza nti nze ku lwange namugamba nti nze nasetinga ekyange nti kasita naatuuka wano nga nkikomya. Abamu tebasetinga kubaako we bakoma ne babeera nga tebalina kiruubirirwa buli kadde nga babeera bongerako bwongezi be bali beggambye abamu. So waliwo ebintu byensuubira nti abamu babiyita byama naye kati tubyogedde nnyo tebikyalina byama. Naye ate tetujja kulekeraawo kubyogerako nnyo kubanga senga okigenderera baganda baffe Abayisiraamu olunaku bagamba Allah Akbar emirundi nga 12 bw'ojja n'otunuulira elaaka ezo eziri mu fajiri eziri mu aswiri eziri mu zuhuri magaribi ne isha bw'ojja ng'ogatta abeera agambye nti katonda gwasinga olunaku emirundi nga 10. Twandibadde tugamba nti atuuka ekiseera naga eggulo nagambye nti katonda gwasinga emirundi 10 leero sijja kwogera naye asigala akyogera n'asigala ng'akyogera. Twagenda okubalamu nti omuntu agenda okumala omwaka ng'akyogedde emirundi 3,700
nga mu 2003 n'okusinga kubanga era waliwo nayo tukyogera nga tetuli muswala kati twagamba nti omuntu asadde okuva mu myaka nga 7 agenda okuritayiringa mu myaka nga 65 ng'agambye Allah Akbar obligatory emirundi nga miliyoni 2 kugamba buli lwobeera ng'okiddiringana okijjamu omulamwa nga bwe bagamba nti addingana amawolu yagajjamu omukkuto so bino bye tugenda okwogerako leero twagala biyita byama abamu babiwuliddeko naye still bakyabyetaaga abalala babyogera ne babisuula wali tebabigobereza ekisookera ddala abantu balina okwekkiririzaamu nti basobola okutuuka ku buwanguzi mu byenfuna munnange teriiyo kisooka kusinga ekyo gwe kennyini nga Farida nze kennyini nga Newton Butera gwe kennyini atulaba tosobola ne bw'okola otya kutuuka ku buwanguzi mu byanfuna nga tewekkiririzaamu tebusobola okiraba kubanga abantu bangi babazadde taata tugambe taata nawayitawo akabanga katono naafa n'akulekera ebyobugagga naye gwe bw'oba tewekkiririzaamu era ogwaye bino naye taata alimbanga yaleka bingi nga tutandika okutunda nga tutandika tugenda okumaliriza tetujja bisobola bimanaginga bino bingi nga tubyejjako naye newaliyo n'abalina overconfidence nga yayitawo kyova twetaagamu ka balance mu luzungu waliyo ekigambo bakiyita homeostasis katonda yakikola n'akisa mu mubiri omubiri gwe gwagala temperature eringa 37 kasita efuukaana olwadde enzyme tezisobola kumenya mmere kasita zikka ne zibeera nga 2 omubiri tegukola so olabira ddala nti ne katonda enkola ye yali mu balance so n'abantu njagala babeere nga bekkiririzaamu nti basobola omukyalo omugezi baali bamuyita Emily Ku yali musawo wa byabwongo ayina ekintu kye yaleeta the law of reverse effort yagamba bw'ati nti olaba wano awo wansi we tuli Farida okimanyi nti bwe nteekawo olubaawo oluwanvu okuva wali paka wali Farida nenkugamba lutambulireko ojja dutambulirako kuba luli straight naye kati wulira bwe nkyusaamu firimu nendeeta season 2 olubaawo ne tulusitula ne tuluteekakukko mu bbanga katono ne tugamba linnya wali oyite ku lubaawo baakebera abantu be baakolako study baabazuula nti olubaawo bw'olusitula teryagala dutambulirako ku lwaki teryaddamu kulowooza kutambula buli omu mu bwongo bwe ateekamu kigwo era kiba kigwo okitegedde nti bwe bamugamba olaze nti osobola okutambula kati tulusitudde tambulira ku lubaawo ove wali paka wali tulusitudde fuuti nga 2 buli omu agamba nti nja kugwa era mu mutwe n'azimbamu kitenanti ekyo ekyekigwo ne kituulira ddala ne kisasula renti wa myaka nti ojja kugwa abalutambulirako lwokka nga baluwanise be bali abafayalinga tenanti ow'ekigwo ne baga ntambuddeko wansi ne waggulu nja kusobola okutambula okwekkiririzaamu bwe kutyo bwe kukola mu byenfuna tukirabye tukitwale ku mazzi nga tulaba Moses atambulira kati nange nsobola okuva eno neŋŋamba nekkiririzaamu nnyo kaŋŋende ntambule ogyose n'oleeta amazzi kankikuleetere bwe nti mu Yokaana 20:7 bagamba nti Yesu ali atambula bw'ati najja ku waliwo si bagiyita Tiberias yali ayimiridde bw'ati ku mazzi ku bbali w'amazzi n'agamba abayigirizwa baamulaba waaliwo omuyigirizwa n'agamba Peetero nti bannange yeye Peetero bagamba yalina bwereere yali akola ki mu bantu nga ali bwereere ali ku lyato lye bali ku lyato bo bali eri bavuba omanyi abavubi abo bajjamu engoye n'asigala mu ekyandibadde nga kibokisa kye bwe baamugamba nti oyo omusajja oyo gwolaba ali ebbali ye Yesu yateekako buteesiru bwe n'akuba eddubi yawuga yaadi ndowooza yawuga yaadi nga 10 okuwuga akusobola kitegeeza musajja muwuzi kyokka tebuddamu n'okebera bayibuli eyo ekugamba
nti mu Matayo 14:28 paka nga 31 Petero y'omu yalemesebwa okutambulira ku mazzi kubanga bwe yatunula ebbali nga Yesu amugambye gatambulire kujja kubayo ebigere bibiri n'atya. Abantu waliwo ekintu ekitujjira ne kituyingira mu mutwe ne kitugamba tojja kusobola, so nga ate ebintu ebyo bye batugamba tojja kusobola twali tubikozeeko. Nga bwe nkulaze nti osobola okutambulira wansi naye bwe tusitula tosobola kutambula. Abantu ffenna ssente zituyitamu. Kizibu omuntu okumala omwaka nga ssente tezimuyiseemu kuba zo ziri mu saturation. Okwata ku 2 n'okwata ku kakadde n'okawaaba fees, n'okwata ku miliyoni 2 n'ozigulamu emmotoka, n'oddamu n'okwatayo miliyoni 1 n'osasula landlord. Omwaka ogenda okugubala nti senga obadde owadde landlord miliyoni 1 buli mwezi omuwadde miliyoni 12. Bwe guba omwaka ogwo gwennyini mw'ogulidde emmotoka ya bukadde 2 bw'ogatta ku 12 oba miliyoni nga 3 bw'ogattako okulya kutambula mbaga biki omuntu on average oyinza omusanga abaddeko ne miliyoni 5 nga zimuyiseemu omwaka naye ng'akyazitya nga azitya ate nzikuterumu asigala kwegamba waliwo ekimukotogera. Ekintu ekyo senga tutambula nga tugenda tutunuulira abantu bonna ab'enjawulo. Nze ntunuulidde abagagga be tulina wano Farida gwe tugamba nti naye oyo mugagga, bw'ogaa nti oli mugagga mu bagagga nogaa oyo mukwano. Bw'otunuulira sitole yaabwe ddala baali baatandika baavu. Bwe bakuga wuyo Madivaani, wuyo Mulwana, wuyo President Museveni. Wuyo President Museveni ye ne mu katabo Janet yali awandiika nti baamuwa kutwala mata yaganywera na kukkubo. Kwegamba olabira ddala omusajja yali mwavu enjala emulumye bamuwadde kutwala mata agamba gano tegatuuka. So naye bw'obatunuulira kye bakoze nnyo ekyenjawulo bekkirizaamu okutuuka ku kiri okugamba nti bakisobola. Kyova olaba nti mu Samwiri ekisooka 2 ndooza essula ya 2 olunyiriri lwa 8 bagamba nti asitula abo be tulabanga abaavu abasitula n'abajja mu nfuufu n'abateeka ne bakabaka n'abalangira kwegamba n'abasukkulumya. Okwekkiririzaamu kuno kulina ekintu kye kukola Farida nti waliwo by'oyagala nga ggwe okeera ku tolaba nti tugenda mu December abantu bagenda kujja bagambe baagala amamotoka, baagala okuzimba, baagala embaga, ezo ze desires. Naye mu bwongo kasita imagination etunuulira ebintu ebyo yo neetakkiriziganya nabyo nga gwe kuba obwongo bubwo nogaa naye njagala emmotoka naye motoka eyo nga ya bbeeyi nga kiri mu bwongo gwe wano ogyagala naye buli lwoddamu wali ekintu mu mutima nga kikugamba togisobola. Tosobola tuuka ku buwanguzi. Oyinza natandika okwekwasa naye n'agivugira ku nguudo enguudo z'e Uganda nga abantu bangi nnyo era nina ne gurupu gye ntera okubaamu. Omusajja n'ateekayo emmotoka n'agamba eno emmotoka etundibwa kati n'ateekako ne ssente. Abasookera ddala okumuddamu bamugamba eyo emmotoka onoogivugirawo e Uganda, eyo emmotoka enywa nnyo, tetulina bamakanika, tetulina ki. Olaba nti nno ekirowoozo ekisooka okugira abantu kuvuvuba. So nga ate abantu abatuuse ku bintu ekirowoozo ekisooka okujja agamba oke emmotoka eyo njagala nja kugivuganga omulundi gumu buli mwezi, nja kugivuganga nve ku Serena mpite mu Kololo. Oyo yaba yafuna edda ati ate ono lukyolo waabwe atandika obutandika. Anti ne lukyolo okufuna kuli mu birowoozo. Olina kubanga ofunye mu birowoozo era kasita omala okufuna mu birowoozo ebintu byonna nga bijja. Kasita omala okufuna mu birowoozo ng'otuuka ku success. Buli lw'otafuna mu birowoozo ebirowoozo byo ne bibeera nga birina conflict. Ebirowoozo byo biri wano kyokka gwe by'oyagala biri wano. Kitegeeza nti waliwo birina conflict, tosobola tuuka ku buwanguzi ku kiruubirirwa ekyo. Ebirowoozo birina okwalayininga imagination, erina okwalayininga ne desire. Kasita byalayininga n'otunuulira ekintu ekyo nja kukisobola ne wekkiririzaamu. John D. Rockefeller yali musajja mugagga nnyo mu Amerika eyo. In fact ye yasooka n'okufuuka biliyoneya mu $, mu nsi.
ne John D. Rockefeller yali mu family enjavu nnyo. Taata we yali bana abasajja bagenda mu katale ne obumanyi obwo kano kalya kano tekalya family enjavu naye olw'okuba ye yali yekkiririzaamu buli kye yalabawo ng'akituukako. Bw'osoma Matayo 18:19 egamba nti ababiri bonna we bakkiriziganya ne bagamba ekyo tukikutte eri mu bbanga nga Katonda waabwe akibawa. Naye ffe abasoma ebintu bino ne tutandika obbirowoozaako mu ngeri ey'enjawulo tugamba ababiri abo si n'abantu, ababiri abo desire zo ne imagination, nti buli lwe zikwatagana bwe. Njagala Farida ogenda okebere ekintu kyonna kye weegomba wakituukako otya, wakyagala naye n'obwongo ne bukikkirizaamu nti bukisobola. So abantu mbagamba nti balina okwekkirira, awatali kwekkiririzaamu bino byonna tutawaanira bwereere. Kale nayanza. Alright, tugenda kumulamu katono abali ku Facebook. We can see you complaining about the network. They're trying to fix it. So mutugumikirizeko mpola mpola. If you can, osobola ogenda site eri ku YouTube byo bitambula bulungi. Let's take a break to come out. Okay, we are back. We're talking business and success in particular. Webale nnyo kubanga okyali naffe ku YouTube kwetuli network is very, very clear as we sort out Facebook. Abali ku TV, Nespark TV, in the comfort of your living rooms. Thank you. Era kajambo Newton Butera bakutina Newton bade kugamba ogambye imagination ne desires inakuwa wamu ebina kwatagana byoyagala nebiri byoli mu kulowooza kwegamba kyoyagala ekyo kasita omala okukyagala then kyo engeri gy'okirowoozaako mu bwongo kasita bikwatagana bwe biti awo beera omaze. Nina kubirowoozaako engeri eri special. Anti eyinza obutaba specials pase naye njagala otunule nti bw'ogamba nti njagala kuzimba kalina mukwano gwakututte okugamba nti bane mujje mulabe bye nazimbi n'olaba kalina amazima naye n'ogyagala eyo desire naye n'otandika okugamba naye nze ngisobola kati gwe mu bwongo bwo n'otandika okugamba naye nga saasoma naye nga ngewaffe sigirabanga ngewaffe teriyo kalina Uganda kuba kati waliwo abannayuganda bangi balemeseddwa okubaako kye bakola baga naye akalulu kano kaniko gamba ettaka eryagwa ebuduuda terijja ne ligwa ne wano ne lisuula kalina yange akalulu kano kanaatulekera bannayiba banaagamba ki kitegeeza nti ebirowoozo byo the desire is there for you to have that ebirowoozo byo bikugira. Era nze kankubuulire Farida wali okigenderedde nti abayisiraamu abakristaayo n'abakkiriza mu Buddhism ffenna tusinza ngeri ya njawulo naye buli omu buli ddiini essaala eyo ekola naye weebuuze kijja kitya omusamize bw'agenda n'asamira kufuna ssente afuna ssente atakkiririza mu Katonda. Era bw'ogende mu Amerika n'ebulayo ojja kwewuunya waliwo abasajja nga tebakkiririza mu Katonda nga bagagga bazibu n'ogamba n'ekiva ku nange muveeko kati weebuuze nti omukristaayo asabye bamuwadde, omubudisiti asabye bamuwadde, omusiraamu asabye bamuwadde, ne atheist bamuwadde, n'omusamize bamuwadde. Kiva ku ki? Abasajja bakola omusomo ku prayer, ku kusaba ne baga okusaba kukola ekintu kimu, kukuyamba okutereeza ebirowoozo bibyo ne bibyalayininga ne desire nti gwe nga bw'oli mukristaayo gamba waayi nze Katonda owange ekyakimpadde. Kitegeeza nti mu bwongo okitaddemu ne wali kye wayagadde nga gw'oyitawo. N'omusamize bw'agamba nti mundogere oyo mundogere njagala asiraane naba oli n'amugamba nti ono jjajja oyagala kukolera ekyo musalire embuzi bweti n'agisala yabakkiriza. Kati eyo alignment niwemba sinasiraana ne bw'oba tonnasiraana era ate teriyo kirungi nga kukkiriza kubanga buli lwabeera nga tannasiraana
jjajja wali asomuga nti gwe tirindako ebintu bya jjajja ono bya mpola mpola gwe tofaayo era muba muli awo ng'asiraanye ngo okitegeera naye nga kiba kivudde eri mu kukkiriza. Waliwo vaasi buli wendaga njogerako ndowooza eri Matayo 5:28 bagamba omusajja yenna atunuulira omukazi gwe mu birowoozo byo ne weeraba nti weegasse n'oyo omukazi eri mu ggulu nga bawandiika nti oyo amaze okwonoona. Tebalinda loogi, tebalinda oyingire famasi ogambe kondomu ya mmeka, tebalina kye balinda. Okirabye kyova olaba baddamu ne buli ddiini ekugamba Katonda yakebera mitima. Okitegedde kadde teweesemberezanga tolaba kifarida ologamba nkimaze oba omaze. Ndowooza olaba mu Buyisiraamu eki naffe mu Matayo 5:20 bagamba amulabye boda ebaddeyo kutwala n'otunula obutunzi n'omwegomba n'okuba obufaananyi mu mutwe eri bamalayika bagamba mpa ku kitabo ekyo musisi amaze okitegeera kubanga bakimanyi kasita okiteeka mu bwongo nti omulabye essimu nyangu yakufuna loogi baba bazizimba dda abakola ebintu byonna ebyenjawulo ebyetaagisa ekikolwa ekyo kibeewo already bo baba baamala so naawe oba ogenda kukigoberera okituukirize. So abantu mbagamba tebageza ne bazannyira ku bwongo bwabwe n'ebirowoozo bazimbemu buyumba bwokka obubayamba okulaba nti bayitawo. Wabadde ogambye nti nebwetukomogenda kumpa senario oyongere n'okinyonnyola wambadde nkugamba kati if my desire is to own a plane naye nga ndi ku mulimu gumpa akakadde kamu mbeera fair to myself kubanga ogambye okkiriza nzikiriza nja kusobola okubeera n'ennyonyi. Kya mirundi ng'ebiri oba esatu tulina kusooka kwebuuza nti mu Uganda omuntu asobola okubeera n'ennyonyi? The answer is a big yes. Wano mu kalulu oba kaali ka bbiri emeka omwami owooli yali agenda kwesimba nga ayagala kuleeta ennyonyi ne bamugaa tajja gireeta naye ye yali aleeta ennyonyi. Ennyonyi gye ziri ku katale zitundibwa zigulibwa ssente. Feffe n'obwo obusobozi tubulina. Obuzibu bwe tulina nti tetwewa kabanga mu kugoba ebirooto bino oba ebiruubirirwa bino kubanga ennyonyi eyo bw'ogenda n'ogikeberako ne bagamba nti ennyonyi ya $2,000,000 bwe buwumbi bwa Uganda nga 7. Njagala otunuulire wano tulina ba socialite be baakugamba nti bo baakuba na ddiiru ya buwumbi 13 lwakuba kale bo baatambula mu makubo ge tulaba nti si matuukirivu naye nga ezo ssente omuntu asobola zifuna ne mu kkubo eddungi kubanga mu myaka nga 15 oba 20 osobola okukolera ddala ziri ssente ze bayita ensajja kasita weewa period eyo period bagikebedde nti 10, 15, 20 ng'olina ekintu ekyo ky'oli mu kugoba osobola okukola ssente ensajja era naye n'obeera n'ennyonyiyo obeera osobola ogifuna lwakuba ziri ennyonyi ze tulaba ezo zi airline ziba z'amaanyi nnyo ziba za bbeeyi nnyo so nga ofunayo kaccopako osobola ofuna kaccopako n'obeera nga okalina era abasajja ebweru ababulina bangi naye nga ogenda obasomako talina kintu nnyo kyanjawulo omusaayi mumyufu obwongo bwe buzitowakiremu n'obutundutundu 3 naye alina essaawa 24 ate naye olubuto bwe lumuluma adduka dda mu ttooyi so kitegeeza almost ffenna tulinga abali ku plate yemu naye endowooza ey'enjawulo. Nadde njala kuga nti ekintu kyensuubira ekintu ekikebeddwa ekiyinza okuyamba abantu okutuuka ku birooto biri mu byenfuna waliwo emisolo gye tutawa URA naye kizuuliddwa nti abagagga emisolo egyo bagyewala. Emisolo egyo giri 3. Waliwo ignorance tax namwogerako ko wano wayogerako stupidity ne stupidity tax kyokka waliyo ne foolishness tax. Ngenda kunnyonnyola emisolo egyo ogirabe nti omuntu senga agenda yeemiima okugisasula
kimwanguira nnyo okutuuka wali ku buwanguzi mu byenfuna. Gambanga senga ffenna tusuubula China, Farida osuubula China, nange Newton Buteeraba nsuubula China, ne tugenda kuleeta masimu, tugambe tugenze leeta Tecno. Nze nga nina wengula Tecno Phantom nga ngisuubulawo $5,000. Farida nga gwe buli lwogende China okusuubula Tecno Phantom bagikusuubuza $7,000. Nga wano wensuubula 5 tomanyiiwo, oli mu kusasula ignorance tax, omusolo ogw'obutamanya. Abantu bayinza obutakigendera, naye gwe tunuulira difference ya 5 ne7 waliwo $2,000 emeka? 2. Bw'ojja ne piisi 1,000, bw'ojja ne piisi 1,000, $2,000 bw'okubisaamu piisi 1,000 ziba $2,000,000. Ogwo omusolo oba osasudde mungi ne URA sina gwefuna, naye gwe tereeza osasudde $2,000,000 nga 2 mu butamanya nti nsobola okugenda nfune wali kwa 5 gw'osigadde ogula 7. Kati omusolo oguva ku ignorance tax baguyita stupidity tax. Stupidity mu definition yakyo kitegeeza nti oyo yayize naye teyatadde mu nkola. Stupidity kuyiga okubeera nga omuntu bagambye oyo ali stupid kitegeeza yayize yategedde wabula $5,000 neera teyagenze. Yabadde atambula naguwayi naawe osuubula eno nti Phantom zino ozigula meka? Nti nzigula 5. Nebamuwa ekifo, n'abuuza tugaye, n'abuuza n'ategeera ekifo, n'ategeera ebiriwo, n'amanya asobola okugulawo 5, naye buli lwajja n'agawa eri wala, n'asonga wali n'agula 7. Kitegeeza ali mu kusasula stupidity tax. Akyali mu mbeera ey'okubeera nti yategedde naye tatadde mu nkola. Kankuwulire Farida, abantu bonna be tuli mu kwegomba nti balina we batuuse mu byenfuna, kasita ageza n'abuuka taddamu. Bw'agenda bw'ati n'agula tugambe ettaka, bwe bamala okugula ettaka ne wavaayo abantu ne bajja ne balyesimbamu, bwe kimukozesa loosi n'akizuula nti eyo loosi kyava mu kubeera nti takiddamu. Naye munaaye abantu baffe bagenze mu maaso mu byenfuna, naye olw'okubanga babeera bye bayize tebabitadde mu nkola, loosi ziddamu ne zibakuba. Kubamu akafaananyi, abantu bangi nnyo baleeta ebintu ebyamaguzi ne bibeera nga biyita ku URA. Asobola okujja nabba omusolo n'aleeta n'atunda, n'addamu nabba omusolo n'aleeta n'atunda. Kati ku luno bw'abireeta ng'ayagala gubba ne bamukwata ne bamusasuza ssente ng'alina nagenda namuba Manerenda yeetaase. Kati bwe bamala omusasuza, ffe twandibadde tugamba waayi yayize. Laba bwaddamu n'agamba ensi yakugezesa mikisa gyange, n'addamu era ku luno bwe bamukwata bayinza nakumusiba. So stupidity tax ne ignorance tax ziremeseza sinaba na Uganda bokka, abantu bonna ab'enjawulo mu nsi okugenda maaso. Kyokka ate waliyo ne tax endala ekuba ennyondo bagiyita foolishness tax. Ekubira ddala ennyondo, ate yo bw'eba ekkuba ennyondo toyinza na kumanya kubanga yo ejja eruma mpola mpola mpola. Kankuwa ekyokulabirako, okubeera omuntu okumuyita fool abeera just asalawo bubi nga tatunula mu maaso, unwise, tatunula mu maaso, yatunuulira wano. Senga olina gy'osuubula essimu ezo ez'emitu, senga nsuubula ssimu za $5,000 ng'osuubula za 7, nojja ne wabaawo gw'ofunanga broker n'akugamba Farida ovaawa nti anva China kuleeta Phantom, ti naye Phantom zo gw'ozijjawa. Broker oyo n'akugamba nti ezange ziva eri kwa 5
waliwo gye manje bayinza ozijja broker n'akubuulirako. Broker oyo bwe yandibadde amala okukubuulira wandididde n'omuwa akasiimo. Gwe yagala oba toyagala olina okumuwa akasiimo. Nga tazindeetedde takoze just ambuulidde. Akubuulidde. Ataasizza abiri ku buli ssimu. Omuntu oyo ne bw'aba takasabye gw'olina muwa kasiimo. Bw'otomuwa kasiimo oba neye n'agamba bugambe omusajja ne muwonya olugendo olwo ne muwonya n'ezo ssente n'atabaako kyampa. Taddamu kulagirira. Kati n'otandika okusasula foolishness tax nti amanya ebirungi ebirala. Kuba kati wano wabadde ogula simu, laba bw'amanya charger gye ziva, laba bw'amanya headsets ez'akabi, laba bw'amanya amasimu amalala ag'akabi. Taddamu kwogera, asirika busirisi. Kati awo oli mu kusasula foolishness tax nti wali awo bwe yali akamala okukubuusa n'akulagirira. Omwana gitumye bukopi tax. Sitaka oba otazeewo bubi nnyo. So abantu bonna tubatunuulidde ne tugamba naye gundi oyo mwami mugagga, oyo omwami atuuse ku lubiri lwabyo ebyensimbi. Tugenza otunuulira ng'emisolo egyesatu gyonna agimonitaringa, afuba okulaba amanya, takkiriza kuyingira kintu nga tamanyi. Ignorance tax tayagala kugisemberera. Bw'osoma ndowooza kirina kuba mu Yokaana nga 4 okuva olunyiriri olusooka paka ng'olwanamu 2. Yesu ali ku mugga, waliwo omukyala mu Samaliya. Yesu amugamba mpa ku mazzi nyweko. Omukyala amugamba gwe siyinza kuwa mazzi gye tusibuka ffe tetuwa mmwe mazzi. Yesu n'amugamba nti senga omanyi amazzi nze ate ge nnyinza okukuwa onywe, obulamu bwe gayinza okukuwa, senga olina mukulwana kati ompe ku gago nyweko. Kikulaga nti abantu bangi tubonyeebonye n'okumanya. Okubonaabona n'okumanya kitusuula bubi nnyo ne mu byenfuna. Kankutwaleko emabega mu 1850 Bungereza yali ndowooza yeewambye South Africa ng'ettwale. Waliyo tribe mu South Africa eyo, tribe bagiyita Xhosa. Balina nabbi nga mukyala. N'abagamba nti tukoze tutya okulwanyisa abazungu bano. Nabbi n'agamba abakokusa, kuba tribe yonna ey'abakokusa mu South Africa yali emuwuliriza nnyo. N'abagamba nalabye ekirooto nga senga ffenna tutemaatema emmere yaffe ne tutta n'ebisolo bino byonna ng'ente, kuba baali balunzi ba nte ng'ate balimi. Senga tutta ente zino zonna ne tusaawa na buli kika kya mmere mu kirooto kyange, abazungu abo bajja kgenda. Kubanga babadde bafiiringa ku bino. Bajja kutya nnyo nti ffe tuddako. Ye ndowooza yalaba nti ekyo kye balina okukola, yakiraba mu kirooto, ekyo kye kirina okukolebwa bano baveewo. Njagala okubuulira abantu abaafe South Africa zaali 10 bikumi na bikumi. Baafa enjala. Kati baatuukanga ku bantu abamu ne babagamba nabbi yatugambye tusaawe kasooli, tutenente. Kati omuntu ono aliwo akugamba nti naye bwe nsaawa kasooli tunaalya ki? Kuba amanyi bwe nzitente tunajjawo obusa for fertilization, tunajjawo amata. Ate mu fertilizinga bikinga n'ebimu fertilizinga twabisaaye. Abamu baagaana, abalala ne bakkiriza. Baasasula omuwendo toyinza na kugumanya. Naye nga abazungu baagenda. Abazungu tebaagenda, abazungu baasigalawo kuba bo South Africa yonna bagyetooloola bwe bati. So njagala okulaga nti kati abo abakokusa baasasula twandigiyise stupidity tax kuba baali bakimanyi eyo y'emmere gye balya. Naye tebatadde mu nkola kumanya nti bw'ojjawo ente n'ojjawo n'emmere tufa njala. So mu byenfuna byaffe
tulina okubeera nga mu kutambula buli kadde twebuuza owaayi wano nsasula musolo ki buli lw'omanya omusolo gw'ogenda okusasula n'ogwewala n'ogwebalama kikusobozesa okutuuka ku biruubirirwa byo. Bajjukize nti tugamba emisolo gino ejja URA bayinza okwebalama ejja URA. Newton yatugambye tulina okwebalama emisolo kuba nzijukira nakugamba Farida nti abantu banguzanga amakubo benawolanga ssente nga banguza amakubo. Okuguza amakubo kwe kuki? Tomanyi nti nalinga simanyi oli ajja nagamba nti mpola ssente n'akuleetera ekyapa kati ekyapa ekyo gwe bw'okitunuulira tokimanyi teweebuuziza ku looya teweebuuziza ku kinooga kano akamyufu ng'omuwa ssente naye nagenda okufuna saveeya oluvannyuma ndaba abantu tebansasula nfunye saveeya tugende ku mataka gennyini tugenda osanga nga makubo nga kaali kantu kawanvu nze mulinga ngamba wano oli muntu asobola okuzimbawo nga kano kakalina kenda bewandege yakawanvu ako naye nga kali stretched so nenkiyiga kati nasasula ignorance tax ey'okubeera nti nali simanyi byapa kati mukumanya n'ensembeza balooya ne basaveeya n'enjiga ebyapa mbeera sikyasobola kusasula stupidity tax mbeera sikyasobola nakusasula ignorance tax kati ate babulooka bange bwe banzigira nti kino ky'olina okugula nembalwa mba mponya okusasula foolishness tax kati awo ebintu bibeera automatic nti ensimbi zo zibeera zigenda zikula okusemberera ekiruubirirwa wali kyoyagala. Ekintu ekyakyenjaga okwogerako Farida mbadde njagala okutegeeza abantu nti mu buli nsi kale ne bwe tugamba ne buli ku kyalo abantu ababeera abagagga bannyini ssente batera kubeera 1 to 5% nga be balina ssente obugagga bwe balina bwe bugagga bw'ekifo kyonna. Bw'obala kati abantu abakola 1% ya population y'ensi bwe tubeera obuwumbi nga 7.5 1% be bantu obukadde 7.5 be bagagga obugagga bwe balina bw'obugatta buli almost 45 to 50% obwensi osanga omusajja omugayina tete nga z'abantu nga kakadde kalamba n'osanga omulanga so abantu ffenna abaagala okutuuka ku biruubirirwa ebyenfuna tulina okutunuulira eyo 1 to 5% mu ggwanga mwe tuli ne mu bifo mwe tuli ne tubaako ebirungi bye tugikoppako ne tugitambuliramu. Kati ekyo kiraba kyogeddwa gwayinza okugamba nti nze neme kukola mujjuzo that 1%. Ate fena after all agambye 1% oba 5% ku kyalo kitegeeza us the 95 it is also normal and understandable. We all can't be rich. Of course era ndooza kiri mu Mako 14:7 bagamba nti abaavu bo bakyaliwo kati ate ono yo omugezi alubiri agamba I have to be part of the 5%. Oli mutuufu nnyo. Oyina kumanya nti abagagga mu buli kifo babeera batono. Oyina okubuuka ojjojoyininga essaako eyo naye essaako eyo okugijoyininga waliwo ebintu saako eyo byeri mu kukola by'oyina okukoppa oyige. Gambanga Mandela avuga mmotoka ki? Mandela City Oil eteeka kuba majegede. Okiraba nti tuli mu Uganda kyetumanye ku Mandela nti yennyini Cafe Javas City Oil yennyini City Oil yennyini Mandela Millers ezo zonna kampuni zikola buwumbi naye emmotoka ye tetugimanyi. Kati igwe bw'oba oyagala kubeera wali mu ssaako ba Mandela mwe bali gwe lwaki emmotoka yo tugimanya? Otandise kati otandise okulaba gyendaga otandise olaba gyendaga. Mandela yennyini Cafe Javas ekyemisana kye kyeyalidde kyabaddeko ekyenkya kye kwabaddeko kinaki ejjefumbe tulowooza birowooza naye lwaki tuyina abantu abalaga ssente abalaga ebyemisana abalaga
amamotoka parking yard parking gwolo yete tumanyi waje ziva ndozo okitegedde onsanyusiza nnyo abagagga ngenda kufuwa naye wano tisira bawe ATM wenjisa etakadi oba nkuwa kadi ate nino kuwa pin ate teeka mugulu ate teeka muki naye amazima gali nti 1% eyeyine neeyisa nga bw'ogigoberera sikulimba ofuukanga bo abasajja beekwekedde eddala eri munda basirisebwe kye bajeno balaba ba client wanda bandengera client oita muyiye kachika ngano okirabye ayaga nnyo kusiika okirabye tebalina gwe balaga ssente kubanga bakimanyi nti ssente eringa mukwano n'ogeza ovaayo n'ogamba abantu nti ono mumulabye ye mwami wange ono ye mwami wange ng'otandika owulira firimu yagenze dda kubanga abamulabe no baga sukaali kiki ali omwo okitegeera nga bamutandikako tititi kanamba ke kasimu ke abamu bamwetomeza aba abanoonye aba agenze nze mbadde MC ku mikolo mingi embaga zonna zembeerako MC nziyita na 5 star kuba ziba za kabi ziba za ssente gwozifuula owakabi MC nze omu kuba zifuula abakabi omukolo gwokkiriza MC nga otegeera budget omukolo gwe MC nga gubeera 5 star era nzija n'engulaba bwenti nange nenzija negweyongerera ddala ofuuka 5 star anti Newton Butera House of Wealth naye njagala owulire kano Farida olutalo lubeera ku mukolo okulemesa abantu okubeera awamu n'ogamba amaanyi gano gavaawa soda ebyokunywa enkuba ebyo byonna bijja okulemesa kitegeeza ki nti buli lwojja n'olaga bwoti nti ssente nazifunye abazeetaaga tuli bangi URA ngegamba naye ono yatuweeza omwaka oguwedde bajjukira neza 2012 nga bajja nga baga sooka otuweeyo miliyoni 800 ng'ogaba nange 800 lunaavaawa nga basooka bakuggala famire ab'eŋŋanda kyova olaba abagagga bonna bonna ajja ku site nga ne ssente tazze nazo tajja na ssente muzeeyi wuuna abadde agakusa oyo wanca oyo azze ku site akimanya alina okusasa naye ne ssente tazze nazo tazeesembereza noziraga taziraga kyova olaba ensi ekikoze bulungi nnyo etuyambye ffe abasomesa ku ssente nti buli bantu bonna ababadde mu mawulire ne bavaayo ne balaga omutitimbe bonna akagoba kagenza okwezinga bwekati nga baga nti ke bamubanjo bamutute byonna byonna babitute ate ne ssente zikyali nnyo tezaawedde nayo wameze edda toluma katugende tuwumulira tukyagenda maaso Newton Butera Gutina, we are talking about success and how best to achieve it. Okay, tukyagenda maaso oli wakabi gwakyasigadde naffe. Yes Newton. Tukomye ku bajajamya ssente tezeetaaga kajanja n'akamanyiiro bw'oba olina ekiruubirirwa kyo kyoteze njagala okimanye abantu bali abatuuse ku biruubirirwa bye baagala nga bya nsimbi bafubye okulaba babikola mu kasirise kubanga bakimanyi nti amaanyi agali mu kusika gajja kujja gabatomere senga bamanya omusajja ndowooza yali mugezi nnyo yagamba nti the moment they do not know where to attack there is no war. They can't win it at all. They can't even win. Buli lwabeera tebeeza bwe bagamba nti tebamanyi oba olina mwaka mu banka ki oba olina kiki naki tebasobola na kujja kukulumba. Kati olaba omukulu Brian White Rejja wano tugenda okumaliriza show ng'abakyala b'abaana abalwadde abakulu abalina ebizibu nga bonna bali wali wabweru nga balinze ssente kuba kati ffe tuyinza ndowooza okyali nti kasita zo zirabika n'oziraga era nga zeekubira amasimu nga zigamba zinnewazo wano tetusobola nga ssente zigamba ssente zinaazo wano tetusobola kubeerawo tudduke tudduse tutya tuyite abasabyi tuyite abakola ki nga zifubutuka toddamu nakuziraba so 1% nze nakubuuziza mukwana alina ssente nnyingi
avuga mmotoka ki ne wasula tetumanyiwo ne byali ne bwagenda ku holiday tetumanya Madivani avuga mmotoka ki akwata kuga ebintu byonna bya tetuyinza na kubimanya tumanye bumanya nti musajja ina sente Charles Mbiri avuga mmotoka ki abo bonna gojja gendo balaba nti bafuye okulaba tebayina lwe bakeera ku macha ne bakulaga ekutiya ye sente tebakikola so eyo neeyisa ate nga ekuyamba okutuuka ku kiruubirirwakyo ekintu ekya kyenda bekiyinza okutuyamba okutuuka ku buwanguzi mu biruubirirwa bino ebyenfuna abantu si bakuumi ba records balungi ate nga engeri gye kiri nti kibeera kiruubirirwa records zituyamba okumanya ebiruubirirwa byaffe okubisetinga nti oyagala obukadde 2 omwaka bw'oba totegedde bwe wafulumiza na bw'oyingiza wali obeera weerimbye w'oyagala okugenda so abantu bayina okukiteeka mu nkola babeere bawandiisi pen na lupapula mu Buyisiraamu nasomako nenkugamba nti Nabi Muhammad peace be upon him okubikkulirwa kwe yasooka okufuna kwali kusoma kyokka okubikkulirwa kwe yadda kufuna okwokubiri yali kalaamu mu mpukumu yali malayika yamunyiga n'amutuuyanya n'omutuyanya ng'amulaga mugaso gwa kalaamu era kyova olaba ekitabo ekyo ensi ekirina ekitabo Abayisiraamu kye mukozesa kuwandiika abantu bonna abatuuse ku biruubirirwa byabwe abatuuse ku financial success banootinze anootinga ebintu bino wammanga ennyingizaye osobola okubeera ng'oyingiza mu mulimu ne bakuwaayo n'ekirabo ne bakuwaayo ebyo byonna mpandiika owandiika n'onootinga n'omanya nti omwezi guno ogenza okuggwako nga nnyingiza emitwalo gyange 4 kyokka ate n'onootinga n'ensaasaanya ensaasaanyayo senga wano wabadde omanyi wali oguzeeko amafuta nga bagenda gassa mu kadomola baleeta bakayita kazindaalo kafano ennyingiza eno kasita ebeera nga nnene ng'enfulumya ntono kiri automatic nti ogenda kusigaza ssente naye ssente ezo z'osigaza z'olina okukolamu ekyamaguzi naye bw'owunzika akazindaalo ennyingiza n'ebeera ntono ng'enfulumya nnyingi era kiri automatic tosobola kusimba layini ya kugaggawala naye osobola otya okumanya ennyingizaayo nga towandiika olina okuwandiika ennyingiza n'owandiika ensaasaanya olina owandiika b'obanja ono namuwola ssente zange bwe ziti yaŋŋamba gye zisasula bw'ati naawe olina okuwandiika abakubanja kuba toyinza kubeera ng'oyagenda ku kiruubirirwa kya ssente ng'ate abalala ebiruubirirwa byabwe ebya ssente gw'obikotogedde tekikola makulu nti gwe tosobola kutuuka actually kankaddemu gwe tosobola kutuuka ku kiruubirirwa kyo n'obeera muwanguzi mu byenfuna nga abantu be weetoolodde oba b'okolagana nabo oba gwe kennyini gw'obalemeseza okutuuka ku buwanguzi bwabwe mu byenfuna okugeza yakuwa ssente weefudde tozimanyi weefudde tozimanyi tomusasudde kati gwe oyaga ani gw'oli mu kufuulinga Katonda oba gwe toyinza kuŋŋa nti gwe oyagala ogenda osukkuluma eri mu byenfuna baneena abakwetoolodde baagala nabo okugenda okusukkuluma mu byenfuna naye buli we batunuulira bwe bati mu lisiti gw'olemesezza kubanga oganye obbasasula kyova olaba mu Buyisiraamu ndowooza bagamba omuntu bw'afa tebamuziika paka nga basasudde ki amabanja bagamba ani abanja seeka ani abanja seeka tolamba baziika mu lunaku lumu naye bafuba okulaba buli omu asasudde tubamanya tezibaawo tubamanya ne tuba nootinga ddawo naye omufu waffe ne tumuteekayo naye wabaawo ka consent nti jasasula tujja kwekwata kasita mubeera nga mubawadde assurance oli bagamba agende mirembe ayinza obutagenda mu nsi eri ensuubizi senga ayingira n'ebbanja so
so kati nabo zimanyo beebalama bano abakumpanya agamba ono nno naye si mwesimbu zikutula neziga ono tasobola kunkuŋŋaanya ng'alemesezza banne okitegeera so eyo enkola eyo ey'okubeera ne corrupt mindset we kennyini obeera naye weeremesezza era bw'ogenda ngenda ne ŋŋamba abantu nti okukuŋŋaanya kwawukana n'okusigaza nsobola okujja n'enkuŋŋaanya amazzi mu ntamu naye amazzi mu ntamu senga obeera ogitadde awo amazzi ago gabeera gadduka via evaporation go gasigala gadduka kati ogenda okuddamu otunuulira entamu amazzi gakendedde si gwogagambye naye ensi eri mu kutwala amazzi via evaporation so ne bano abali mugamba nti bajja kukwata bye bakutti batwale nze mbeera nseka busesi sente si bwezityo bwezikola zo zibeera zigamba awo tetujja beerawo era kyova olaba buli lwe babeera nga batwala bakeera ku makya olunaku oluddako ng'ate beetaaga nnyingi nnyo senga amazima baali bagamba nti kati tubbye tulina nnyingi baanege katuve wano katugende Zanzibar naye basigala bakyalina obwetaavu bwesse ate teriyo omuntu gw'olina kusaasira ng'omuntu alina obwetaavu bw'ensimbi tumugeraageranya n'omuntu ali addicted to cocaine kubanga kasita obeera addicted ku biragalalagala obeera obyo ekisooka biri so expensive biri short in supply buli kadde buli gwolaba oyinamu kunjaga buli gwolaba naye ng'ekintu kiri eri munda kiri mu kusaba so bano bonna boolaba nti yakuŋŋaanyiza yatutte eki abeera mu buzibu nti abeera yeewadde omulimu ogw'okusigala ng'akyanoonya akuŋŋaanye kuba buli kadde abeera alaba ali empty so abantu balina okubeera nga banootinga be babanja ne abababanja kyokka ate n'obugagga bwabwe bwe bakuŋŋaanyizaawo balina obubunootinga olina okubeera ne lisiti onoogowaye nina akataka kange kalina kaseke k'ataano ku 10 kadiridde oba maama gundi ng'obinootinze bw'obeera tobinootinze gwe kennyini oba weeremesa lwa nsonga nti obeera tosobola kukola obeera tosobola nakumanya wootuuse ate bwe mbinootinga mu mutwe twandibadde tubinootinga mu mutwe naye kitulemesa obinootinga mu mutwe kimu mu mutwe mwe muli abaagalwa baffe abatubanja ebizibu ekisinga obunene kye kitwala space osobola okubeera ku makya ng'olina ennaku ey'omwana wo okubeera omulwadde neetwala ebintu byonna okkakkana nga tokyajjukira oba kaataano ku naye kali oli takubirangako simu n'agamba atunda ttaka n'omubuuzo wa sayizi ki nti kali awo 7 oba 6 senga yagenda ne savera ne bakanootinga jjayo bujja bupapula naga ettaka liri Busiro 6 ku 10 oba ekiteya bweziti tasobola kukyogera kuba asazeewo okukuuma mu mutwe mu medicine oba mu byobutonde wano waliwo mu byobulamu waliwo ekirwadde bakiyita endometriosis abakyala babeera n'ennabaana naye ebisenge ebizimba nabaana senga bisalawo ne bigibeera ate wabweru kireeta disorder abantu tubagamba nti buli lw'obeera ng'otambula mu bulamu buno gwe nga tonootinga bamanja bemmanja byennyingiza byofulumiza ne byolinawo nga assets zo oba oli mu disorder omukyalo oyo gy'abeeramu ku lwaki omukyalo oyo asobola abeera ne menstruation cycle ye etandika okukyankalana nejja luli ate luli netejja luli ne guba mungi luli ne guba mutono naawe bw'otyo bw'obeera nti ekirumi lwakyo tosobola kukituukako kubanga ogenda n'osetinga nti njagala ntuuke ku 2 miliyoni naye wano ng'oli mu kufulumya nnyo okkakkana nga weefeze njagala ntuuke ku 15 miliyoni naye nga n'okuyingiza tolina woolagira nti oyingiza so kkakkana nga totuuse ku buwanguzi mu byenfuna. Okay. Ekindi ekirala kyendaba awo abantu kye bayinza okussaako ennyo waliwo ekigambo kye bayita to monitor. Monitoring kwe kubeera ndowooza kwandibadde nga okulondoola
kulondoola. Farida, njagala okimanye nti abantu ffenna tufiirwa buli lwe tutalondoola. Omuntu akugamba nti alina ennimiro ye, n'omubuuza ennimiro ye eriwa, nti erina Kasongola. Wagirondoola nti awo eba eri mu kufa. What you don't, natural, what you don't use, you lose. Buli lwobeera nga tolondoola, olaba ne sente zo zetussa ku account. Kampuni zongezi zikola kye bayita bank reconciliation. Buli kampani rehiring accountant kyesooka okumusaba kukola bank reconciliation. Emugamba ku mwezi genda okebere okakase nti sente ffe zetulala zatuuse ku account ne bank egamba zeerina. Ekyo no kampuni zikikola buli mwezi, era buli teriyo wana accountant gwe basasula ngo ku mirimu gye gisinga obunene ogwo teguliiko. Oyina beera ng'olondoola. Abantu batandise business ne bagamba nti muto wange yagirimu ye yaba agirondoola. Oba kizibwe wange oba anti wange ye naabeera nga tabiriiko, nga tayagala kulondoola. Obutalondoola bukulemesa okutuuka ku buwanguzi mu byenfuna. Okulondoola kukulu nnyo nti nzize ngoberera okulondoola kuno ne ŋŋamba nti waliwo banka emu wano nnene nalinayo akawunti yange nga nteekako sente naye lumu ne ŋŋamba kanzijeyo ka bank statement kange. Ngenda okugyayo bank statement yange nga waliwo omuntu abadde ajjajjako sente obutonotono 18, 13, 14, 15, twagenda ozigatta nga zikola obukadde nga buna. Ne ŋŋenda mu eyo banka ne mbagamba naye bannange sente zange nga ziri mu kuva ku akawunti. Njagala okukakasa nti twesika emyezi ng'ena paka ne bazikuwa. Bazimpa oluvannyuma naye twesika nga baluddewo. Ne ŋŋamba naye abantu bano akasente kange kano. So gwe wenna ali eyo ng'olina akawunti mu bank naye nga gwe tofudde eyo, tolondodde akawunti yo, munnange ojja genda okebera nga zikendedde bya nsusso. Oguze ettaka somewhere, tolirambula, tolirondoola, tosobola kutuuka ku biruubirirwa biri bye twagala ebya financial success. Tosobola. Olina okubirondoola. Ka bizinensi kalondoole. Saagala obeere nnyo ng'ogamba nti weesiga bantu. Kubanga okulondoola kuba kigenda n'otunula mu bitabo. Okulondoola osobola okujja n'obeerawo n'olabako. Osobola okujja n'okebera ebitabo. Obuuza ebibuuzo nga bisatu. Kubanga abantu waliwo baasi gye nasomako ndowooza Marko 5:21. Omukyalo oyo yali ow'ekikulukuto. Yajja n'akwata ku lugoye lwa Yesu, ekikulukuto ne kiwona. Yesu yabuuza Peetero, ani ankutteko? Peetero ye yasooka yateekawo enjereegerera ng'agamba Yesu nti toyinza kubuuza ani akutteko ng'obwedda tukwetoolodde. Ko Yesu nti mpulidde amaanyi nga ganvaamu. Ekyo nze kyandaga nze ng'omusomesa w'ebyensimbi nti ekisooka Yesu alina rekodi. Akiipinga records amaanyi ge, asobola okumanya nti amaanyi gange gaagano gavuddemu. Ate agalondoola n'ogalondoola. Njagala abantu babeere nga bw'otuuka ku nnimiro yo, ennimiro yo wasimba ebitooke byo tugambe 10, osuubiramu enkota z'amatooke nga 8. Bw'ojjawo oti n'ogalaba nga gazze, bw'okomawo ku harvest at least ku 8 suubiranga 68. Naye bw'ojja buzinoga ne bakugamba owaaye muvuddemu enkota 3, toli mu kulondoola. Ne bakugamba bugambi nti oba gafuuse menvu enkima ne zigalya. Toli mu kulondoola. Abantu bakozesa nnyo chance. Lwaki temwagatemye nga tegannaye? Okirabye? Abantu bakozesa nnyo, abantu abatwetoolodde n'ebyoyoyoyo ebibi ebitwetoolodde bikozesa nnyo chance ya butalondoola. Abantu bonna abatalondoola ne bweba family ne bwaba mwana, kati bw'otunuulira abaana be tubeera nabo, omwana bw'otamulondoola n'omumonitaringa
ebitabo byo biriwa osobola okubeera surprise n'obikkula ekitabo ky'omwana nga takopanga ku notice naye nga kivudde ku lack of monitoring. Saagala omwesiga ennyo kubanga Isaiah 2:22 egamba nti omuntu toyinza kumwesiga omuntu alina just mukka, omuntu talinayo kantu kalala konna, so talina value gy'ayinza kukuwa kumwesiga. Kyenyinza okwongerako ku Farida ku bimu ebiyinza okutuyamba okututuusa ku buwanguzi, njagala okukakasa Abannayuganda bonna abali mu kutulaba nti ekintu kye bayita hard work tekimala. Hard work oba okukola ennyo tekimala. Hard work kwe kubeera ng'ossaamu nnyo amaanyi mu kyoli mu kukola. Kati gamba ng'abantu bakeera n'omulaba ng'akedde atuuka mu budde, meeting azibeeramu, acontributinga, asobola n'okubeera ng'akola research najja n'abuulira boosi we nti tetusobola kutunda omwaka guno, tetusobola kutunda bwe tuti olwa kino na kino. Ayagala era omulaba ateekamu buli kimu, alina kye twandiise hard work. Si kwe kugenda ositula wirubaalo ojja ku kizimbe bw'ozitwala ku kirala owanditiseeko 4 n'oteekako 8 ye hard work. Omanyi egenda n'ebeera nti abamu bakozesa amaanyi, kati bw'aba asitula nga mwetisi naye nga gwe mulimu gwe aba ataddemu, naye kye bayita hard work tekikyasobola kumala. Ku hard work tulina okwongerako strategy. Strategy kwe kumanya nti ntambudde ntya okuva ku A neŋŋenda ku B, nenva ku B neŋŋenda ku C. Nali wano Farida nenkugamba nti akalimi k'essaawa bw'oba okatunuulidde, akalimi akabala essaawa ke kasinga obumpi ku ssaawa. Kizibu okusanga omuntu yenna mu nsi eyali akatunuuliddeko n'akakwasa nga kali mu kwekyusa. Tulaba kasekendi. Akasekendi ko tukalaba nga kekyusa, oyinza n'okutunula n'olwawoko n'olaba ak'eddakiika. Naye ak'essaawa tewali akakwasa, naye gwe buli lw'ogatunula ogenda okuyitawo nga katambudde, nga katambudde, nga katambudde. Teebereza katambula eryo lyonna ebbanga. Kitegeeza ki? Nti ojja kukeera ku makya obeere ku mulimu gwo bakugambe wano wakamalawo emyaka 15 nga toyinza kikkiriza. Olaba ng'eyazze jjo 10 obaaga ng'ogakutte ogakubya wali 20 full years. Atandika okunoonya nkozeewo ki. Era ogenda kulaba mu buweebuuza nkozeewo ki ng'okoleddewo abo abali awo nga gwe toyina kye weekoleddewo. Buli lwoba nkozeewo ki bajja gamba ye yaleeta design empya, ye yatuyamba ne tugula kamera, awo nga gwe wakyerabira teweesindise mu maaso. Kye bayita strategy nti buli lw'obeera ng'oliko ky'okola olina okuyimiriramu n'ogamba naye nva ntya mu kufuna 20,000 ngende ku 27. Kyokka ate era bwe njifuna kiki kye nnyinza okukola mu bulamu bwange ne mbaako kye nkyusaamu mu byenfuna. Nenyingira 8. The idea is simple. Abantu balina okutandika okunoonya their value such that they can ask for their worth. Wakawulidde ako Farida? Nti gwe kennyini olina okumanya nti okusinziira ku busobozi bwange n'obukugu bwange n'engeri gye nnyambyemu ekitongole kino, ssente ezo ze nnina okuba nga nkyafuna yowaayi bwe mba ezo ssente nga ze bakyampa
omuntu ali mu kitinga ekyange ezo zaafuna ebyo kasita omala okubyeddamu ng'osalawo wano sikyajyawo ng'ogamba tokyajyawo era oli yali mugezi nnyo n'agamba nti the moment you ask for a salary raise it means you need a new company kubanga surely company yo eva ebabe abalwaninga company balina kubanga eva beba bali mu maaso a step ahead kumwe abakozi bo babeera baalabye dda nti naye banange era njagala okiraba e Bulaaya mu zino ttiimu zetuwagira ez'omupiira ffe tubeera tuli awo tuwagira musajja nga batugamba yasayininze contract empya tebamuwa na chance kwerowooza okakana nga bamukaliza emyaka 5 mu contract bakama abo beerabira batya obwakabiibwo ku mulimu gwabwe kitegeeza toba wakabi either toba wakabi oba baba tebakiraba kati gwe okuŋŋamba nti kogenda obagambe nti mbadde nsaba mulaba obwakabi bwange era kyova basobola kugamba tukirindeko next year kuba basobola okuba nga abamu tebalaba ate tumujje kumeka tumujje kakade tumuse kumeka nti ku bubiri yalimyewa okiraba so the plan is tulina okunoonya our value bwe tumala okunoonya our value tugezeeko okusaba our worth yo oyinza okuba togimanyi naye genda ogezeeko okubuuza mu katale wabweru nti naye bannaaye mwe abali wano awo okwetikka seminti mweyo bagaba mmeka nti wane akasawo ka seminti bakeetikkira 5 nti eri bampa 2 ate nga naye nsitula obusawo bwe buti awo bootegedde worth yo kati buli gye tukoma okumanya our worth kituwa omukisa okujja okuraisinga bba bwe tusobola okuraisinga bba tusitula ebyenfuna byaffe waliyo ebirala bwe tuba tukyalina obudde bwe tulina buyitirivu ebyo byennyini when you reverse them byebitugaana kabisa bino byennyini kasita ogeza n'obikyusamu bwoti n'obeera nga kuba kati gwe weebuuze bw'obeera mu kifo n'okikoleramu nga omusaala gwo gwe bakuwadde guli constant of course era abantu obasanga nnyo nga bali frustrated emirimu aba anyiize si lwakubanga oba boogera nabyo naye aba akimanyi kubanga fairness teyeetaaga kugenda kusoma tuwi alina ka certificate mu fairness ng'olaba bulabi noga naye okusinziira kyempa bano tebali mu kumpa kimala kati bwe bakuwa omusaala gwo ne gufu nabe ekigendererwa kyabwe si kyakuwa kimala kubanga baagala okufissa which is true naye kyandibadde nti buli lw'obayamba n'ositulamuko ku nfuna yaabwe twandirabye nga naawe eyo esitukamu nze kitunzi najja tutunda akakadde kamu tutunda obukadde 10 lwaki bakyampa 40 balina nange okunsituliramu ne bwe buli lwe bansituliramu kinyamba nange okutuuka ku biruubirirwa byange tugenda tutandikiraawo tugende tuwummulemu tugenda kudda ku Spark TV alone because NTV something is going to be happening. The top 100 companies bagenda kuba live wali ku Golf Course Hotel, so tujja kusigala only on NTV YouTube. It's okay. I think we are going to be also online. Not come here for the last segment. Tujja kuba tugulawo n'amasimu. You can call and ask Newton ku bintu ebya success. Are you stuck and you think you're trying too much? You're trying naye nga biganye. Oyinza kuba oyinamu kantu katono nnyo k'obulamu which you don't know. You can call and ask. Kati omulemu